Ebbanga libadde lyetoolodde ng'ebibiina ebitakabanira eddembe ly'abaana naddala mu byenjigiriza bisaba gavumenti okutongoza enkola y'okusomesa abaana nursery oba pre-primary nga bwe guli ku mitendera emirala naye nga balinga bafuuyira endiga omulere. Mbu enkola eno eyamba abaana okuyiga ebintu eby'omugaso ku myaka emito. Kati oyinza okugamba nti gavumenti yatandise okwefumiitiriza ku nsonga eno oluvannyuma lw'akakiiko ka Education Policy Review Commission akalondoola ebyenjigiriza okuwa minisitule y'ebyenjigiriza alipoota erambika butya okusoma kwa nursery bwe kusaana okutambulamu. Mu alipoota eno baagala okusoma kwa nursery kutandike okuba mu masomero gonna okwetoloola eggwanga lyonna ag'obwannannyini n'agatali wabula nga ku mulundi guno baagala egibadde emyaka esatu gifuuke gumu n'okutandika kw'abaana okusoma kube kwa myaka etaano bwera n'emyaka gya primary gikendeezebwe okuva ku myaka 7 okudda ku myaka 6. Kati bwe twogeddeko ne bannabyanjigiriza n'abo abategeera ensonga z'abaana, enkola eno bagyaniriza nga bagamba nti yakwongera okuziba omuwaatwa ogubadde wakati w'abaana n'abazadde baabwe. Preschool omugaso gwayo nga bw'eyitibwa preschool, ekigambo preschool bwe nkiza mu Luganda ng'essomero terinnatandika, ki ekyetaagisa, biki ebyo ebiteekateeka omwana ne bimuteekerateekera essomero, kitegeeza ebyo gwe musingi. Kati omusingi gw'essomero ebiteekerateekera omwana n'agenda ku ssomero n'aba ng'asobola okuyiga bisangibwa waka, bibeera mu muzadde, tebibeera ate mu musomesa. Bakkiriza nti okusomesa omwana ku myaka emito kuba kumala biseera n'okumumalako emirembe anti ne byebasoma mu nursery byebyo byennyini omwana by'alina okuyiga awaka ng'ali ne bazadde be. Omwana bw'aba ayingidde naffe mu top class ekyo kimala, talina byamaanyi byagenda akola ki kusoma, tumutegeka socialization. Socialization terina kutwala myaka emeka? 3. Businga enteekateeka eno eteekebwa mu nkola kijja kwongera n'okunyweza amaka n'obuvunaanyizibwa bw'abazadde ku baana baabwe okusinga okubasindikira abasomesa nga bwe guli kati. Naye kino bwe kizze nzikirizaganya ne ministry nti bwe kuba kusikowalinga kati tugenda kusikowalinga 90%. Tugenda kufuna omunnayuganda ayagala famire ye okusinga emirimu gye oba okusinga awantu wonna. Bw'onookendeeza ku myaka omwana gy'abadde amala mu primary kyakwongerako ku muwendo gw'abaana abasoma n'okukendeeza ku abo abatamalaako kibiina kya 7. Kubanga okunyonyereza kwo kulaga nti omwana okunyumirwa okusoma n'akuuliriramu emirembe kyandibadde kirungi ng'akuze ekimala. Kitegeeza ki? Tugenda kwongera ssuubi mu baana bano nti si kinene nnyo ky'ogendamu, kisoboka mwaka gumu nasale ekoze ki ewedde, kisoboka myaka 6 primary ekoze ki ewedde. Kyokka bo abasomesa bagamba nti okusinziira ku mbeera y'ensi nga bw'eri kati, okukendeeza ku myaka omwana gy'alina okumala mu primary oba nursery kijja kubataataaganya mu ngeri gye basomesaamu olw'ebisomesebwa ebingi. Nga bwe ntunuulira nursery setup yaayo, ye omwana alina okusoma emyaka 3 nga buli mwaka gulina ebisomesebwa, basomera mu mitendera. Kati ndaba ng'omwana ono bw'anajja omwaka gumu ng'alina okusoma emitendera 3 kiyinza obutatuyamba. Ku mutendera gwa nursery bagamba nti omwana bw'atandika okusoma nga muto amanya embeera z'abantu abalala olw'ensonga nti basisinkana bannaabwe ab'enjawulo okuva mu bifo eby'enjawulo. Batangaaza nti mu butendeke bwabwe basomesebwa okuba abazadde abasooka ekitegeeza nti omulimu gw'okulabirira omwana ng'amuzaala yennyini bagutegeera bulungi. Okugeza tutendekebwa okwaniriza abaana abo, tulya n'abaana abo ne tubayigiriza embeera z'obuntu. Buli kadde tubeera nabo ne tubayigiriza enkozesa ya ttooyi, ne tubayigiriza omwana alya bw'ati, abuuza bw'ati ng'omuzadde kuba kyatutendekebwa. Ku lw'abazadde abakola nga tebasobola kuba waka n'abaana baabwe, waliwo amagezi agabaweereddwa nga ne gavumenti webayambako. Bw'oba ng'okola, ogwo omulimu gw'okola gulina okukusobozesa okufuna abantu abasobola okubeera mu famire yo. Okay, bw'oba tobalina, mu byalo gye tubeera eriyo relatives baffe. Tetujja kugula kuva Kenya ng'Abawarabu bwe bakola ki? Bwe bakola. Naye twetaaga famire ezirimu abantu. Okusinziira ku butonde, teri muzadde yandyagadde mwana we kukeeragananga ku ssomero oba okumweggyako ku myaka emito, wabula olw'embeera y'ensi ensangi zino bangi bakeera kuyitamu okunoonya ssente oba oli awo y'ensonga lwaki n'amasomero ga nursery geeyongedde. Kati ku ssaawa eno nga waliwo ekiteeso okukendeeza ku myaka naddala egya nursery n'okwongeza emyaka omwana gy'alina okutandikirako okusoma, abazadde banaamalako batya? Priska Namulema, Agafeeyo ku Spark TV.